Abange. Bagaye mu kibiina lwa manye wa Francis. Nze Francis tuba ku kyalo kye kimu. Francis wabaka madamu wabajje waneno. N'abatwana abasibi yali mu kasitowa. Beekubye ne beekuba. Francis mufu. Wala kubi akakato. Ntinteko okukola mpulire okulaba nti nfiirawo mutabani wange asome amaleko kituufu gwe ssebo omusajja omukulu ew'emyaka gyange nimbanga sirina kyama nobanga buli kyoyagala okusoma oba okumanya olina kuyita muntu mulala yaba akikusomera kuga n'obeera ng'oliwo kuwulira ebyo byokka akusomera byayagala owulire kagamba mutabani wange nteeka okulaba nti asoma aleme kugwa mu mitawaana egiringa egyo so wali ogambye nti ogenda kusoma ebyabakulu byo byakomawo natandikako naye omukulu yali atusomesa yali wamalala ati twakola akasubi katono bwe kati n'atabuka yatugamba nti kyenjogera kyemuddamu kyava agamba nti kaakati mugambe nti a konze kofe nti kaakati mugambe nti a koye mwe mugambe bugambi nti a kofe mwe mugambe bugambi nti a koye mwe mbuzi ezali mu kusomanga muli bato mwogere bwogezi nyukute ya a kofe mwe mbuzi ezali mu kusomanga muli bato mwogere bwogezi nyukute ya a nanyiga nagamba nti ekyabalemesa okusomanga muli bato na buli kati kikyabalondoola tubatandika okukiddamu nakyo nti ekyabalemesa okusoma nga muli bato twagenda okulaba ng'akwata fayiro ze okuddamu okumulaba ng'alinyisuza okiyaabuzeewo misinde ebyo byakomawo Dadalanga mumu tuseko rushita mumu kutte unapisisa nendoweza ati agenda mukwata na yayi seko muite kati mukwata tumukwatire chi mfrance mutamu mumukwata zamu kwaza tutia mwa babanyi Wano wenyini wenabadde ne dadu wange. Ng'angamba ebyababbi, ebyabatemu, abakubi b'obutayimbwa. Oyo ye Kampala. Kampala si bizimbe. Wabula abantu ababibeeramu. Abalokole. Abapoto. Abakatuliki. Abasiraamu. Abasodokisi. Aba Seventh Day. Abasamize, abasawa abaganda, abafere, abayayi, abayi, abatibu, abatuju, abatemu. Apo butayimbwa abagenda nga bakuba bannaabo. Abomole bisenge bya bannaabo ne babagwa kekiro, ne babatema kemtwe. Bonna batibuka omwo mu kibuga, ne bagenda nga bakola efujjo mu byalo byonna. Laba, abamu basiba emigugu gyabwe, batika, bagenda, bava mu kibuga kibatamye, tebakyasobola kubeeramu, bagende mu kyalo. Abalala bayingira buyingiza okuwa mu byalo ebirowoozo binene nnyo balina lots of hopes bagamba nabo bayingire mu kibuga bagenda tangendeka funa sente abagagga babifekerera balina ebimotoka n'ebimotoka amabaasi n'ababaasi n'ebizimbe n'ebizimbe bali omu abavu balunkupe atena wadde ekido ekido kimanyi kyekyebitaano bonna bali omu
kijude abayaye abatamivu abayaga abempise mbizo na abempise nungizo na bali mu kibugomo kitwaula abamazimu emyaka emitono nga emitono nemingi ekyenkana abamu okubeera successful abalanga bali bubi nnyo mbulambu ensemi mpulira gye twawulira okubuulirira kwabazadde baffe abatwabuulirirwa bononefu ababuulirirwa ne bawuliriza very successful naka kagoye kotsi kagadde kesi katikanyo bisitegeera let's go to school kanange ndikusaidia ababbi abatamu n'abakubibwa obutayimbwa sikyasobola kuddayo mbannange bannoonya ngenda kwekwekawa Kampala, here I come, but not before saying bye to my dad. Na yenu, ekyo muzungu kyayita okukabira amataga yisi. Ebitibi kyatuga sana akatono. Kati kikumpisiza, nafunye ebbaluwa okuva mutabani wange. Ali ku university, gye njagala okola ki? Omusomeremu. Naye, Yesu alina obuyinza. Mukama Katonda na kuata kwanza kafenye di Bogere ya BC. Nimba no mwana ali ku university. Otandise. Nini mwana ali ku university? Otandise. Kasi totandika ebintu ebyo. Tuli ba kusiba, tuli ba kusula. Nenze nawe mbakuba na mwana gwemperera. Nalifubye nnyo. Niku bwentakula mu rugudo ndabikanga eno mwana ali ku university. Gambi. Anyway, lete barua. Ni barua yino. Tebali wange yagimpereza kyenjagala onsomeremu. Nakomye okukugijja mu bbaasi ako nakasobodde. Wakisobodde ekyandiizo buli omu akikola. Ebbaluwa egamba bweti. Eri kitange omwagalwa. Weebale nnyo byonna byonkoledde okuntuusa ku university. Kale munnaye. Tuli eno tusoma okufa obufi. Musome. Tewali bwekyusizo ddala. Baba. Era nange nfuba nneme okuswaza nsobole okuvaayo n'obuwanguzi. Mpandiise era nga nkutegeeza ssente ze waweereza kyayika nti zaamutuukako naye twetaagayo n'endala ziri nazikozesa kostero ne tusoni bamutegedde nkategedde ke kaluwa school fees school fees wa university bamuyita tusoni naye kati madamu Jackie atuli bubi ayagala functional fees functional ke kaluwa kadi ikwe bikole ebyo bupate bwabwe abalage eno okitegeera twetaaga emitwalo abiri era ino ganano naasanyuka muzeeyi nga okikoze mu bwangu nze mutabani wo Francis Chovula banti kitange silimusonyiwa otya kubanga fe ebiseera byaffe abaana abasoma basasulanga nusu lusanvu mwaga mwata naye nezimulima okutuwerera naye kati fees ziringa fees bumpanchi ulinga bumpanchi wemmaleze ebitabu ateza abatisha nuno za dimasita eza brooding ateza okuuga ateza akachiru. Baido buntu. Musaje matia luima ya biyimba. Adia. Ohoho. Na hiyo kuguli. Tewali chakula. Umana linu kusuma. Amaliko. Chitufu hecho. Nakaiza! Waji! Alebo simu gambe cha mwami na chonga chimuyombia. Waji mwami! Waji mwami!
kuwa? Inchari ana murumande. Rumande muveko. Falanswa ruwa. Ajira kuya makurumande jangu mwana lino kusoma nabi yetaga. Tuina kutunda kumbuzi zino. Yanguwa yanguwa. Natera fizi. Neno sibi uli na bulungi. Hatu basi ngai ya sumangi bi ya bawa na. Kwa njia hii rekani tu la sente ni injini. Na yao vana papiye. Embuzi. Kanzo kimoja kumanya kaza kaza. Yanguwa yanguwa mitu biyata busida. Chichi. Yo mwana yitaka sente Francis. Jira tundako embuzi biri. Jira yagale mitu wala biri. Tuzimuwele zimu wangumbu wangobu wetu talo. Zabu mpwanchi pwanchi wabi ya kusoma. Fizi na tera. Nii. Kukuyiku university. Otegedi. Haba angetu sasula cheche chita guwayo. Ha. Techijia kusoboka sebu. Haba. Chata ndika di. Okuberanga njogera nibanziramu kukuddamu oba kukubi okimanti akukubye nakulamu na amanyo nzoyo naba wange wange ka simanyina kumanya kyenali kozoyo mama nali mukubye simanyina kumanya anti erecho owoza kye kyakulemesa okuwasa yakubanga baba no kambe wano mukazi nalaba amaze kunkuba kyalo kino okumanya ku kino sajabi bulijjo mutiitiizibwa atyo ekyalo kino okubimanya mukazi yafuga wano sajabi omusajja kiryowa oli muzibu ng'abazibu babeera owange bulijjo tulabanga twagala ne muwala wange. Iranga tu timanyi nti nao timanyi nti mwagalana. Omanyi? Mbadde sikimanyi. Mikwano mizibu. Mikwano ogenda n'ogubeeramu. Nga tomanyi kika kya mukwano ki kye mulimu. Zono omuyimbi omugenzi Elisama Wamala yakiyimbako. Yaguyimbako omukwano ogwa plateau. N'omukwano ogw'ebisooto. Sibisooto. Odiro talabe ya pleto. Nojime teke taka. Emirina. Mwagala. Emirina. Njaga lole mekukuka ko waya. Elishama Wamala. I loved him. Labeno. Erobuli dechino. Oli mutufu. Monsongeyo. Ebigambo bibera bitono. Olimi abaganda bukyanga bewana kubera na bigambo n'olimi oluganda bukyanga lwepanka kubera na bigambo lwale mwanyo mu nsonga z'okwagala
lwachi. Omusajja agamba omwana we, omwana agamba muzadde we nkwagala. Omusajja agamba mukwano gwe nkwagala. Omufuna kyegamba omukazi, omusajja n'agamba mukazi we nkwagala. Ontegeera, omukyala n'agamba omwami we nkwagala. Taata ne maama ne beegatta bagamba abaana baabwe nkwagala. Nkwagala, nkwagala, nkwagala. Netwagalikika, netwagalikana. Baali basajja bayonaani, abagreek, bokka be bakyawula. Ne bagamba nti eno agape love, eno eros love, eno marito love. Nga byawukana bulungi nnyo. Weebale. Weebale kundabula nga sina gwa mulavu ya bisooto. Neyanziza okunkuonako nga sinaba kutandika kwewerewa bitomi na muwala wange oboli awo ebyandibadde bizibu ennyo okwesimulako omulangira omwana nno wabadde wakumukubira simu omugambe nga bikyayokya naye ate kyandikoze bulungi nange nembeerawo muyambeko nange mugambe yasala amagezi okwefunira olulenzi osupidi supidi Olulenzi kiryowa ateyo tutuseeyo tutya iye ateyo kimyeyo ki olulenzi olaba bw'otandise ate okububa mulangira abazadde batono nnyo mwattu abakimanya nti abaana baabwe bakuze so nno ng'omwana bw'agenda mu college egy'emyaka Ejimutute mu college aba jimusobozesa okunoonya omuntu okubeera naye atenga era egy'emyaka gimweyandinoonyereza n'ategeera ekigambo laavu laavu kiki n'akitegeera n'akinyikira wandimukubidde essimu essimu nagezezaako okugikuba Neo bida eyitamu naye nga tagikwata. Kitali kya bulijjo tatera gaana kwata simu yawe. Neetyamu tuba yafunye omutawaana. Yoba yafunye obuzibu. Omanyi mu bigambo abaganda bye balina. Balina ekigambo ky'ebikiro. Okutsenzera ku bulwadde obukubye. Ate ne tugenda ne mudwalira abasawo ne bubabula ekyo kyandiba ekyebikiro tugendeyo ku ssomero tugende ku ssomero tulabe omwana ate kati gwe otijja n'omwana talina mutawaana my daughter is a superstar talina buzibu bwonna I'm very sure of that kicho osimuwala wange omwana wange abadde ki ayiseo ngalinga evidio zona zikulu ningalabingalinaalikola ebinubule ayinza okubafunya obuzibu ayinza okubafunya obuzibu my daughter chichi cool down cool down this is your dad chichi mutawanaki what is it that is so much what this is so much chichi I don't explain